Ya Kadama TV tutwala okulabula kwaffe ku bakadaama bonna abagala okubeera nga muddayo e Uganda. Kadaama abaagala mwena okuddayo e Uganda babboosi bammwe bali ready okukola ekintu kyonna ekibalemesa. Njagala bane mubeere nga muwuliriza bulungi emboozi gye tugenda okukola olwaleero. Babboosi bakola buli kintu kyonna ekibalemesa era bboosi ajja kukola ekintu kyonna ekikulemesa ng'okwegasse ne ofiisi. Kuba ofiisi jjukira nti gwe okubeerawo okwo okusigalawo okwo kwebeera efunamu, okugenda kwe okuddayo e Uganda eba tefunamu. Bakadaama b'e Oman mujjukira babadde babalimba awo nti wali nnyonyi ziva Oman kujja Uganda, ebyo bya bulimba. Olwo bakadaama ababadde balina okuvaayo eggulo, ennyonyi yabalese. Ennyonyi eno yabalese naye bw'olaba story eno yonna nga bw'eri, eno story yonna yabadde planned. Okuva ku babboosi n'okutuuka ku abantu ba ofiisi abaakoze tiketi ezabadde fake kuba batayipinze typing. Tubalabula bakadaama mwenna ebintu byonna by'omukola nga bwe twabagamba Kadaama TV, genda ku ofiisi. Boosi wo bw'aba akugulira tiketi, genda ku ofiisi egaba air ticket, yo ekusaliza tiketi. Togenda ku ofiisi nti bagenda kukuwa air ticket. Ate si buli ofiisi kuba waliwo era ofiisi eza bookinga tiketi z'abaana ne ziyitamu. Naye waliwo ofiisi nga bo bayina omuzannyo nga bazannyira Kadaama nga be baagala. Mulimu ofiisi ennungi, mulimu n'ofiisi embi nga mulaba Abawarabu. Mulimu Abawarabu abalungi, mulimu n'Abawarabu ababi. Naffe abantu mulimu abantu abalungi, mulimu abantu ababi. Naye guno omuzannyo bakadaama babalese ku kisaawe, ennyonyi tebatutte. Ngenda bawa voice notes zaabwe mulabe ekintu kibadde kitya. Mu bimpimpi boosi yali tayagala Kadaama adde Uganda. Kyeyakola nga bakwatagana, Kadaama nga bw'agamba nga bakwatagana n'ofiisi nga bakola tickets eziri fake, batayipinga nga bagamba tickets ziizo. Ne bagenda ku ssaawa nga bakimanyi nti bo tebagenda genda. Kadaama yakinnyonnyola. Ne tudda ku Kadaama omulala era mugenda muwulira awo, baamugaanye ku kisaawe lwa nsonga nti boosi we, jjukira nti babboosi baterekera passports, yakwata passport ya Kadaama eyo n'aginyiga owali akafaananyi ke, passport n'efa. Kuba jjukira security wise ku airport era yonna ebeera mu passport tebakukkiriza kuyitawo. Kati babboosi bafunye olukusa oba bafunye akazannyo ke bazannya bakadaama, n'akwata passport n'aginyiga. Kiyinza okuba tekinnakutuukako, neefuna amagezi gano kuba bano bakadaama baasigadde lwa nsonga eyo nti yakwata passport n'aginyiga owali akafaananyi. Bagenzi wali nga bagamba tetutegeera oba ono yeggwe oba si yeggwe. Ne bamugaana okubeera ng'ayitawo. Ate nga mujjukire nti babboosi nga bano Uganda be batusasulira passport, bo bagamba be batusasulira passport, kati yeefuula mbu passport ye lwakuba yagisasula. Kuba kiri nti Kadaama yenna ajja passport boosi we yaba agikusasulidde. Ebintu bino bibeera bya bwereere, mubimanyi bulungi ne bwe tutagenda mu topic eyo. Kati topic eriwo nti babboosi bagenda kukola buli kintu kyonna ekiremesa Kadaama okugendayo. Kuba engeri gy'ongamba nti passport ya Kadaama waginyiga, n'onyigira wali kafaananyi, ekintu ekibeera kyewuunyisa. So mubeere beegendereza, ate nga ofiisi mwali badde bantu benkanya ne mulema kubeera nga mukola obuzannyo buno obukyankalanya bakadaama. Kuba ojja kusanga Kadaama nga ye mugumu, ennyonyi bw'emuleka ajja kudda mu normal sense ze n'agamba okay, buli kintu kibeerako n'ensonga. Ne wabeerawo Kadaama ng'abadde ali prepared ng'agamba nzira Uganda, ne bamugamba nti ogenda kudda Uganda, n'akomawo mu nnyumba ya boosi n'abeera ng'akola ekintu ekijja okwewuunyisa, ekijja otwewuunyisa n'ekijja okwewuunyisa ensi. So tuli bantu ba mitima gya njawulo, ate emitima gino tegyetaagisa nnyo okubeera nga tugitesitinga. Tekyetaagisa kutesitinga nga munoga kankole bwe nti tulabe kyanakola, kankole bwe nti tulabe kyanakola, kuba ffenna situation tuzihandlinga in a different way. Kankwe bakadaama bano ennyonyi be yalese ng'abamu bagamba tiketi ze babawadde zabadde fake. Batuuseyo ku kisaawe ne babagamba wakyaliwo obuzibu ku tiketi zammwe tetuzitegeera,
n'omulala nga bamulese nga boosi we yakwata passport n'aginyiga. Katandike bwe tuti engeri gye kyatandiseemu n'engeri gye kyaggweddemu naye bakadde ama tebaagenze baasigadde ku kisaawe. Halo Nyabuli Katama TV. Kakati n'ekirala tubadde abawala bana omu Mubangali abasatu tubadde bannayuganda munnaffe omulala yasoose twawukako kuba yabadde agenda yita Dubai. Nze ne munnange omulala tubadde tuliyita kata tugenda kuyita kata naye munnange omulala gambadde naye bamuyita Joan afunyeemu obuzibu. Boosi we alabika ye yanyiganyiga passport ye yagisqueezinga bw'ati yaginyiganyiga oba abadde agisibanga mu kiwato ng'oba atambula nayo kuba engeri gye yaginyigamu ekifaananyi kyo tekirirabika bulungi. So kati bagigambye mukwano gwange ali yali kaaba tulina we tumuleese bagiganye ekiro ezo naye ye bamugaanye. Nze mbadde ne kiro nyingi nenzijjako naye ye obuzibu bw'alina alikaabiraku ne ku kisaawe tamanyi kidda. Bagambye passport ye mbi oba okiraba. So passport ye yali yagirekera mukama we nga nnungi mpya bulungi naye agimuwadde yonna nsukunyiganyiga squeezing ate nkyafu. So tetumanyi kiddako bagenda kola atya naye nga nze ndi wano tulinze tukyali wanene ku kino. Omusajja ali otukwatako gwe batuwadde alina waagenze alina wandesa ngambye mulindire wano. So byebyo munnange mutusanga tuteeka bulungi naye nga sinatuuka kutuula mu nnyonyi tukyali ku bya kilo. Bamaze okumpima nina byenzigyeko ne bampima bino byensigaza ne bagamba weewo. So omusajja alina waalaze then akomyewo ankima endowooza mwekityo bwe kiri. Minisita Kadaama TV bambi njagala otuyambe tuli ku kisaawe naye nina air ticket nina corona test ekiro zeezo naye bali kuŋŋamba mbu tulina obuzibu mu air ticket. So kati siri kutegeera kigenda mu maaso oba batupangidde lukwe nsaba otuwe ku magezi tukole tutya tuganyire wano ku kisaawe kubanga batuzzayo ku ofiisi tebagenda kuba bukubi miggo. Nsaba otuwe amagezi tukole tutya ate babbosi baffe bali tugamba tukomewo ewaka. Buli kimu tukirina air ticket tugirina corona test tubirina ekiro zeezo otuwa amagezi ki? Kadaama TV olaba kirabika batufeze bano aba ofiisi kirabika beeteseza ne babboosi baffe ne batufoojingira ebintu enyonyi gye baza tugamba mbu eriyo ku ssaawa 7 abaana abali wano eno abasinga baligenda ku ssaawa 8 tuli babiri ffekka be bali ogamba mbu tugenda ku ssaawa 7 okiraba ate nga ffenna tuli mu famire emu oba okiraba nze tuli kulowooza nti bano abantu beeteesezza ne batufoojingira air ticket kuba ffenna tuva mu famire emu naye tubadde bana ababiri bagenze era ba famire ndala ffe tuli babiri mu famire emu naye abantu bano babadde batulemerangako era okutugulira eno air ticket nga lutalo. So ffe tulowooza nti batupangidde bupangizi. Olutuse wano tugenda ku kiro ekiro zeezo air ticket tulina olupapula lwa corona tulina buli kimu naye driver gwe batuwadde alitugamba babboosi bammwe bagamba kale balitugamba mbu corona waliwo obuzibu mu lupapula waliwo olupapula lwalabiddeyo mu ddwaliro olukwatagana ku corona mbu balwalabiddeyo mu ddwaliro. Omu alitugamba madamu wange bati wangambye akati ono driver alitugamba mbu waliwo obuzibu mu air ticket. Tubadde tuganidde ku kisaawe okumala for long time now kati 1 hour tuli kwetolola ku kisaawe tuli bagamba tetukisoboka tetugenda kuddayo waka. Kakati ono mukwano gwange omulala gwe nkugambyeko yono wa passport ye boosi we yanyiganyiga passport ye n'agiforwardinga n'aginyiga face bwe bati terabika bulungi. So ntwala n'akakisa kano okwogerako okubirizaako bakaddanga bannaffe nti bw'oba Kadaama boosi wo ng'akuwadde passport nga nsqueezinge nga nyigenyige bweti togikkiriza mugambe njagala passport yange nga mpya nga bwe nagikuwa kuba munnaffe ono bamugaanidde okugenda nga bali mugamba wanyiganyiga passport feesi yo terabika twagala passport endala. So ezo passport ensqueezinge bazigaana ku bisaawe
abali ogenda enkya oba be baddiza passport zammwe nga squeezing temukkiriza kukkiriza ze passport kuba bazigaana ono jjo wani tuli kuddayo naye ewaka tuli kuddayo ku ofiisi passport ye bagigaana nze bali kumbuzaabuza mbusimanya buzibu mu air ticket maboosi ali kuŋŋamba mbu waliwo olupapula lwe beerabidde ku corona ng'ate olupapula lwa corona ndulina so tuli stuck simanyi kiddako ate Mr. Kadama TV olabika weebase kuba toli ku line naye nga ssaawa zino tukkiriza tuli kuddayo ku ofiisi. Hello Mr. Kadama TV, good morning. Kansubire nti wasize bulungi. Kakati Mr. Kadama TV, ntwala okulabula bakadama bannaffe buli omu gy'ali. Yadde naffe tetunnabeera successful naye abatanaakiyingiramu abatanaatuuka ku kizibu kino buli omu gy'ali afuna ekyokuyiga bw'oba ng'oli mu kiyumba ng'oyagala kuddayo ewaka tokkiriza boosi w'okugamba mbu ndi kutwala ku ofiisi abaka ofiisi bakusitule bakutwale ku kisaawe tokikkiriza baba bajja kutwala baba bateesezza boosi aba ateesezza n'aba ofiisi bakufere eya tiketi enfuujinge bagitayipinga butayipinzi mu laputopu nga bakuwa olw'okutuusa ku kisaawe nga bakwetolooza kisaawe kyonna ne mulambula kisaawe kyonna nga ssaawa bwe zigenda ekyo baatukoze bw'obeera ku airport w'oloobeera ng'ogenze kuloopa babawa enguzi bye bye twayiseemu ekiro twamaliriza ng'essaawa ze batugambye osimbukirako omusanvu ogw'ekiro ssaawa ziyiseeko tukyali ku bya stage kukola minzaani ne batetoloza ekisaawe kyonna so abawala abali eyo nga bakozi baabwe bali balimbambu bagenda batwala ku ofiisi then mubeeraawo n'aba ofisi babatwale ebyo byabubbi temukkiriza ffe tukirimu era tulikifiiringa batulambuza ekisaawe kyonna essaawa ne zigenda twavuddeyo ku ssaawa 10 nga naffe tulikwolwanako tuligendako kuba poliisi kuba poliisi zibeera ku kisaawe awo nga beetooloola naye nga bati bwe tuli ogendako ono drive eyatututte ajja nga yogerawo oluwalabu lwe nga bonna batwefuulira bali kusasula bw'enguzi kwegamba weetooloola ne bikulema mpaka batukomeza ku ssaawa 10 dakiika nga 20 eyo ne batuteeka eno mu kiyumba tulina ekiyumba gye batusiridde naye omusajja eyasizeewo atugambye bw'agenda ku mulimu naye yatuleese agenda tukimawo ku ssaawa ne atutwale ku ofiisi ya akamu bamuyitani akamu gye tugendako eri mu kinansi ofiisi ya akamu gye tugendako so ntwala okulabula bakadama bannaffe baabi nga nammwe we mutusabira naye njagala mulabuke temugwa mu buzibu naffe bwe tulimu naye nga mutusabire era mutuwe ku magezi tukole tutya kyekiddako mutuwe ku magezi kuba naffe gatwesibye oba bagenda tukuba miggo nga batufoosinga kuddayo mu biyumba tetumanyi naye nga tetulina musango twakola emyaka 2 ne tugimalako nze namalako gwa 8 nga 2 okiraba so